kuba ku digestinga ndongo nga bwetambudde endongo ebaddemu ebintu bingi Shakibu adinganye ne Zari Shiba alangiridde ogenda mu luwummula n'ebirala n'ebirala awira ali mu Kampala leero tulina sho nyingi tuzisubiramu ki lwaki kyaba bwe kityo awiro ya flopping e Masaka lwaki ya flopping alwa teyakola bulungi tugenda kubyogerako tugenda kubyogerako mpola tugenda kubyogerako mpola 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 ne basajja bange basoke bababuzeeko babuze ne kubagagga babo aba weekend tandikira kuono abane muri mutyamanya dias wa Lugembe abagagga ba weekend ninawo ebane Shakira Shakira yakutumide Shakira Shakira kati ninyo soko lindeko kati awo tuba tutandise show Shakira Shakira tugenda ndako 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 ewo afunye competitor Gloria Bugi nabade na e Jore Gulo chamumenyewo nabade ne Gloria Bugi Jore Gulo chamumenyewo nabade chamumenyewo Shakira Shakira ngawalembe bwa mulemo kozesa Shakira bamuteka mukalika sound towedde gwe nabade ne Gloria Bugi che yakoze Crystal Panda ne Gloria ya Gloria Bugaz tasobola Bugi bamanya Bugi wacho mita bago lokuba mumulia nedda tasobola kuyimba nga akulembeza habodi era da mukina chimugambi kosa bintu bilala mu chimugambi tola bandi Shakira takale era nabalabenga namo buziza nesa bayina yoku chana echa chetele wali ebifana ndo bisobola kulagi kwon echi ebyane bya Gloria ebya Bugi wali ye birungi ko wali ebifana ndo omuyimbi ko tuogera ko yoyo akaimba doza gondi akaimba bakaita nyash nyash oya imba nga fresh kid gundi akakuba nyo musajja mukuru ono mukontrol room kalina ne luli wakakuba ba ba tuchawanda katuwe semutegere guri atwagala kifana nabade na ye jo uyo abantu bamutegere guri twagala kifana ingati cha fulu echa comedy story bachireta echa comedy story chabale kibinyo kati nkuyimle we yaimba kwa Sidiq Voko Chimala era ayi musada akolatia na egwe Shakira tali wakati echana cha mumenye na Shakira badda soka kwe level kumuteka kwe like bintu bibakola means baby mo kati Shakira boyajja abisusamo ko Shakira boyajja yajja na ye akulembeza nnyo body na mala na fronting endongo ye ngakulembeza omubiri gwe because Shakira yakula bulungi oyagato yagala kati ngakulembeza omubiri gwe na maana natuwendongo kati abantu ne batuka ngendongo endongo bala kati tunajitegeera bulungi no mubiri gogo tugutegeera kati atono mwana yebo yaze ekintu isoka kiyasinze kushakira Shakira yamusinze face kino kyana kigulori ya Bugi kimusinga face niko Shakira ino mubiri omulungi ne baba ganti muteke wali face za Gloria ya Bugi Gloria Bugi ina face nungi ojitegeera ale Gloria Bugi muto does that matter in chato chireke ejo chimataringa mundongo chimataringa kati ekisingo ekisoka ekira kya ino okumanya kiwachi wachi ganti Shakira bamu yaweddedda ekisoka ekintu ekisinga fena fena chetunonya mundongo Shakira Shakira tabadde na conspiracy Labayo kwaka labayimbi bano bamanye agude bwambu zinoshozi wobagasa abayimbi bano bayino mmanya ebimu ku bintu abasinga abasinga mu ndongo bena abayimbi bitunonya abantu abayimbi be banonya mu ndongo kufuna attention yaba molini na ndume style tatandika bintu ebyo kufuna attention yaba kati wofuna attention yabantu then oloyo katandiko baguza products zo kati walwa abayimbi abayina products enungi nenga tabayina attention yabantu pink pink soka bana bana abayimba ababili abayawukanye ati mwandoki baina music omulunje nyinyinyo era wononyeza abantu abaisinga music omulunje abana baina music omulunje nende tebaina attention ya abantu kati ata attention kikuru nyo ngana batuguza pamba ebama eyo duo yali ya golu bege otegeza tugenda kujogera ko linda kati golu ya Bugi ya golu bege wamma aina attention ya abantu buli muntu ali ku Gloria Bugi kati okubaguza okwata ate wasovoro banji ajikolera ajikolera wadadi Andre labayo attention ya kajifuna tulisoma mmoja ajinga kati because attention ya kajifuna kati then tugenda kulaba akadde ke tumuwadde attention chichi atuguziza because ya katani kana ate wetuogeri akakayimba ke mpuli abantu bakazanya no aina nyimba bili abantu ze bazanya aina simi
aina neuro ranyi eru no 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 eru no rugi tucha ba ya yimbye bwatu yakambye ba cha ba nebe bena bena iwe na fena timanyi nti nze basobola kuntu ala mu studio ne banyimbisa nenga wo mpa wali gundi okuyimbe byayimbe byekitidongo yakambye yakambye gundi sound go yaliko yali omufu wase siye ye guba muteka munyo effects is a studio artist ne wo muulira nga ye byabumiza panda Is ya manyi echo kyogera kyogera sayo kitu naye rwa kuki ndi kiba kitwala mu budde naba bayimbi betula balera abayimba nabo ba zindoza Gloria Boogie just bampapizzo mutwala ku microphone okutandika ku perform we bampapiza nemula mugundi nalabe kati kati samwani kawanika nyo katamba katamba yagala kukuyingirira buyingirizi gundi brand promoter kibatu brand promoter ya mulimu ono brand promoter kana akampi akabere nyo mu exotic kakati katsi ayagala kuyingira muri sekerwa munne ali namo mugagga already ali namo abagagga gamba ali namo kati anyway nzo mwana kasaya gambe Gloria Boogie njate golaba mukazi we wako omusasula ate kati nzo lwaki watu onsasula ninga bana wandu tulaga ani kati mumulabye kati nefe fwe tumujikira te mu lockdown nga yete kati ko kuyingira endongo bajita mu chana cha mani neto fisa nyo Shakira Shakira ba ya wende da da yonge nayo babiri bokamba tandike show mumuzizo mugaga wange go atandike show okay nja kumudda muntu bila Shakira Shakira Tomo gira nyo Shakira Shakira ngira ko mutumira ko bulungi nyo ntumire ko sagonago akananasu sagonagawe ntiyana I know limbo rupia yes you know limbo rupia kaya chakwa ni Shakira Shakira bakola az wabna ko mmanyanga yali agara kulya ani mukaya na olamana nakola atia ne bigana ntyo banko buzizi bachali bonna bachali bonna akasokeza bile ngo oje mwe mulimu salamu ekirimi mbambi uli kwendeta mwagala mutika wo bagako yogenza kogera Shakira Shakira ndubira oje platinum oje platinum awe bunga ne buziga ne munyonyo cha kabinyo cho mugambe tule na twagala mutu ali akibugye echo kibere yo ko weekend jukira bo kitwala yo Shakira Shakira wakolera walone tash kati walone tash ne walone mwana mulala babere wao mwita sweet fifi ne sweet aha babere wo bana toli mwangu aha kati nzo mugaga gwengendo soko tumira msajja wa ngali South Africa bamuita Lutaya Lutaya Edwin Lutaya Lutz So mkulu Edwin Lutaya sebo ali South Africa tulaba nebana bebita ba icon baina TV nene bwe batuteka ko nebatulaba woboya koloka kazanda akula ogamba kankubira kifananyi nga kube kifananyi bwati Edwin Lutaya ogambotia nenda kubira Cape Town Park inakuzo mwezi nga 5 zija ne Ajat Sophie Nantongo au kugundisa ni watu wa Zantwa Vega bodde Cape Town Park South Africans jio mwezi ogujja wengendo kubira awo ewa msajja wange mwalimu ne ajati sanuwa so Edwin bwakuwa ebintu byango bitusa tubenga tuyagala buyagaza tutani ko tutatusa bintu wiki eno mkwano gwaffe gwe bayita Shiba Samari Kalungi ye kakati bamwongedeke lya Nalongo kitufu wawa na mwatimbo na baulia Nalongo Nalongo balongo speculations zizo bazo kwa sababu balongo na hii speculations oba ngo baulide mu rugamba ngeje bali mu team na ese subira anti balongo kwa na hiyo Nalongo gendo kumula banga ngawa gawa neka soke nkwebazi uzo ya gamba Nalongo kasokere bazi saino boto na amba nyatata wa mwana wateke ndoti abana bali munda ngani tata mwana tumba mumuno ati che gamba oyabali mba ngwa chikula nange kugadi kiri ndiko dasi bojano ngamba ndio manyi ntino muchala wanga ina bana naye nenga no ntata wa mwana tumumanyi dasi meroni mark lwache bayimbi bakweka babaye babwe tatata babana up to now ekisoka kasoke nkubulire up to now owakaroka sita buli omwenu wa gamba tumumanyi yani omutufu wa matamanyikidwa mama wa mwana yaino tugamba tatu omutufu tata tana mwogera oyo mugaga yawasa kakati tukatoka tuveyo oli mbadda ya Juliana Kanyomozi paka kati tata wa mwana tata wa mwana amumanyi ngwe sento mwogeri ah zile kasetezo
Zizo kufugira kabasa. Nani nini muto orwa shiba. Atena badendo zanti. It is part of... Bata yani. It is part of the brand. Nti watu laga bao ngamuza. Fena tusoro kwa... Labayo, saimo, saimo. Ewe tubini nga yusatu rachi na kuzina watu. Tupacha ya gala kula gaba baba. Echisoka. Echisoka ila dala. Muba making a fun out of them. Oliya mula banga ali complete mwe mtu aniko kusikaye bintu ebimu ebintu ebimu mwe mtu aniko kuje features muzibanga kwezi anti kwa kwezi anti kati wewe na kati wewe nabi kola chi ne baba kweka cha kubiri abolusi baba balido mtu utafungira bulunji nti oliya ngaje yaji asinga betileta winiwaji ndikale oliya leta waji oliyo muyimbi bankugambye wakabi wakabi naleta akasajja ndi shimba buli omwamu subira okubira mune okitegera neka kati to omusajja bankugambe ngani shimba gwe tumusubira saimo saimo toleta roni maka roni maka nage ndo kuvayo ngalinga kididi ngalodi kididi So, kati ebi nitu vyo nebio, bima taringa. Sinzi la kubye tuze tulaba, mabe gabamu abata deba baba. Vika ngaya mutulaga. Ne vika chate kinga a while, by the way. Ya soka kubela mungambo. Atina kati ya kendeza na moku muti. Bamu honi inga. Bamu honi ya kariki bali muku honi inga bindeba. Bamu honi inga kisumulule. Kakati obesele visinga kati enecho kubili. Ogena no mulaga. Bana abalala ba enemies bo obana abakwetolode ni bagamba every joy ono ne baloka bamukulira kifiriza katuiteko we waise ashe bakubufana kati bi ebintu bisatu atene bakubufana kati wa maloku bufananyi si abita abiwa mulala ne page ne bas back dating anti naliko na ye before gwe biwe wana temuli kati ebintu bisatu aba nakuzino abantu abali mulai mulati bibatiso kufulumya ababezi babwe baba kati ne walu ono gwe bagano okuteka ekifana nyingoli yako ze birthday ne bamugamba togeza namana namuteka yo wamma kati nzengenda kirizana ne sayimo che wasoke deko abayimbi bano ekisingo okubaletira obutalaga basajja babwe we butafuna musajja ajja kubulani ajja mu brandi ye omusajja gumide omusajja atakuswaza omusajja ali willing okubera na tafunika tovola bangundi lera kayono na mulaba juzi bo yajja mu interview ya gamba twekaza bwekaza fina twegomba re moyo babawe tufina twetaga yo musajjo yagenda kwagala omusajja gwotagenda kutya kulaga mu bantu omusajja agenda kunywerera nawe omusajja agenda kufa akonga dula manawo manyidala uno wange asobola kubanga kufa akongo muinanga bola bagundi jazimini nenga mudinka bogenda kumuleta aga katonda kakati ekiracho yogende kwetu nulinda ko kati katona bawawo zijukide yali muyimbi mukazi ye yangamba mazima yangamba ekisingo tuyetira obuzibu kubasajja bano te baba baffe nti omusajja so kulanga akwagala kulabirira buli kimwa chikwa ne centers kwa ne siwo lwaki akingamba yangamba nti alina watuuka nga uya yetaaga yo musajja nga zenga dalenge nkuba yatonye nnyo nagamba ati sinetaaga to spend this time with my man nenga sina gwe ninda kubira kuba alina mukazi we gwenja galo kubira ali mu bufumbo bwe ali makana mukyala we katinga ganne ononyo omusajja gwoyito uwo nabula how can a brand nga shiba abo muyimbi omukyala manage echo andi kakati obuzibwe balina obusokera ddala na ddala let me say abayimbi abakyala ekisokera ddala bwafuna omubeza ayagala afune gwa commanding bonna bogeno batunulira bonna kinyume nnaku zino bonna alina sente alina fame then she wants power that power emuletera okwagala omuntu ali wansi gwafuga kati mukufuna gwafuga tagenda kufuga already oli alinamu wakabi buli kimwa kirina kitegeza ina kuddayo katika comedian na kugamba goma awo sigira kogera linya katika comedian okitegeera kati ngo muyimbi omu okitegeera walone gwe bagamba va ku social media okitegeera walone gwe bagamba ati va ku social media olwalero taliko okoma tintinga kirevu social media kogenda ko afuna na akoma funa kiwi na achikuba ne to kugenda ku social media tokugira mulaba ku social media so ngo bimanyi wakati bafuna challenge eyo bafuna challenge eyo nti abuli kimu abakirina netayagala abayagala ne power mu makanti nze mfuga
kati yu naye ensonga nkulu nti wenna amulaga bagenda kumuvu mafanana obi bagala gambatanjamu kati atene choku binze mnino mudumire choto chikola sigala yomu kamoli chovola bawe yabagama mu interview nze sino nya bufumbo no nya bana bajita Bukedde TV chanja cha weekend nakuzo mwezi nganya October tuli mushiba Samali Kalungi ne yanziza concert agamba agenda kuomula mu Ekyokuumula sikikkiririzaamu lwakuba nti kale ndowooza ffe tetulinayo kigambo kya Luganda kisobola kukunnyonnyola kintu ky'agenda kukola nti okuwummula ne kabureeka akatono mu Luganda ndoza tekiriyo kigambo kinyonyola kabureeka ako okitegeera kyova tugamba kimu kuwummula naye ng'okuwummula kigambo kinene nnyo era kiba kibe kitegeeza ng'omuntu agenda okuva ku ndongo oba agenda ogyesonyiwa oba aga nti nditayalinze mpumudde kuba katifo kuwummula kubanga kulitayalinga mu Luganda so nze ndowooza kiba kyagenda okukola yasoose okukikola ate n'okuwummula muza agenda wummula wakiganda agenda wummula senga shiba bade tagenda kubirizinga music definitely yandibadde agenda kuwummula naye ebigambo bye yakugambye ku press conference endongo egenda sigala efuluma nga ndi eri muleeba nsindika mwana naye ng'endongo ekola ki efuluma kitegeeza oba towummudde oba owummudde performances maybe bute stressing ku stage kugenda kubuka ku stage kyoba wesonyiye ate nga ne performances nkubulira mazimanze manejinze yo kubayimbi abayine abazadde abaana omukazi ayina olubuto lukulu ne yagaba singenda kuyimba kanze ni beke ya performing nga ali lubuto ate kati nze nkubulide kasa sente zijja sindi munaku bili kasa sente zijja gwe nomugamba nti mukwano sente zenkana bwezi zibatuwa embaga eri munyo karoka sita yakamala okuzala wati ngali ku stage ekyo kumala okuzala kirala ne waluwa okulubuto nga lukulu nomugamba mukwano embaga eri munyonyo batuwa sente bwezi nagaga ogambye meka na runonyo olugoye ne kaka nemugeya nemuyimba because embaga temenyanga kwanjula okwanjula oluzo yino okwesunda sunde nyo embaga osobola okubera just otambula mukatona wanga boyimbira abantu ero jamula bashibo yogoga manti agenze kuumula bwe bamuletera sente za ayagala ne bamugaja ngoyimba no kumbage munyonyo wadoluto olukulu ajagenda ayimbe kusenga bamuwa sente za ayagala abayimbi abo kasomwa sente za ayagala situkanava mu bulini Echo kufuna olubuto yagamba nti ayagala bayibye balaba kiyigire kongo era n'agamba we mmala bwenti akatinga enda kakwasa jazi mingi gwe bakakwasa nalaba akakasuka era yasituka nawo musitu sinagamba nulacha mmanyi anti laba before nga shibatana bakuja naliko nelidia jazi mingi mu motoka ne tuchogera keche chaguni ne mgana ilu achigwe togira nanda ganga akaweta labi kaina kamusa bode kali metaliki tali ready abera ready abakazi abolusi babera isebe singa babera ready aba kino kyo kyo soso kugamba tanafuna kwali dia jazz bili bamusubira okwa no musajja ngaze aya izo kuletete kisajja ngachini si uwe oba musajja ngasi uwe okwera tukienena kino kyengambye si uwe omudika teliyo mukazi ayinza tuka ngalo lali dia jazz minyo ngatayagala mwana obanga tayagala bufumbo tayagala kuzala nayo omusajja akuletera okwagala bufumbo yabata naba kulabika omusajja oyo bwanalabika lidia jazz minyo jamulanga kutumbo nekiraba wala bano okuzala kwa bisere bisinga bera inspired nabantu ababetolode baba inspiring nnyo okuzala tuvala omwala bwazala mikwano je gisiga dogo nalo nayo gifunye mbu katutegere nti makapa kati ba jazi mimi chiba baina bachali abaina bangi ba inspiring mukwano gwanga okusala malodi ba alivo nacho gawa okusala malodi ya hizo zara nayo ati no banyiro aji yala nseno biogera ko okusala malodi tola we interview enange natera temumbolire byo nze natera roje kizibu kija tukubira busimu obo busimu obo bususi wani kole dabantu Wola katuru sikubileka. Rojo usimususi. Ne wantu tuba tuguno muri guno muri muri kolera. Katuru sho rugwa rojo ngabukubo busi. Akati kole uko ugira. Rojo usimususi. Kolera abantu. Bususi ne kale irake cyo kuzara ntukyogedde ku yi. Nenda kuongera koko ne ajara na mkwaya mkwano gwange kubuza ko ne kugambo gambo tia beautiful spice Diana we bale kubanga muganda ange nao otwagala nyu. Shiba show ya jetegekedde temuli ba promoter bala abayimbi okugoba ba promoter mu ndongo kye twayitogera ko wano noganya okukanya nange saimo ne nkugamba abayimbi obo yimbi de myaka 20 myaka 30
ngero chajjo tukabirira obuziga musenezo baazibye owe mu kulebe gambe binene nnyo okuba omula promoter oli mukulwana ntalo tetugenda bikiriza na kuwekiza vya Haji Haruna ye basuwe soti Haruna zisagala kuwe jambo Haji Haruna Haji Haruna besoti tebanna ba ateba isoti nga Haji Haruna oli mutukabya mu bakubye sente tekisoboka emyaka 30 oyimba tonna ba kuyiga ndongo kutalika jetegekera shibazada three shows mu bulamu kati three shows Oni okubanga at least nawe oyize mu kocho sobolo kwekolera ngo. Kati yetegese. Ndi ya kuba African na semirundi ebiri na agenda ku Serena. So kati experience yafunye nze subira now she's right okubanti na sobolo kwete. Neda zisi yali ati ajakye kugama ati I an experience yafunye mu nti abantu ade bamwetolode at least bayino okubanga bayina a leaf je bafunye. Nti olumu manager we ngo omuntu abada ina shows zati kango omuntu ebali kati nti kina chitu asolo chikwasaganya bojano nimba ati nene kweno show jo tugambo gera taking amo ka break jo nga jogene kulanga baby shower ndi tosola jetegekeranga to inwa omuntu ku timu yo ati no bikola na shiba na basobola bafunye mu olide go bawada agenda okuba okuyitwa ba alimo engage sikirize chachi West Records alimo go simutegesi alimo keti alimo yamogedde shiba sebo ku press kwa kali agala kuogera jeje nakola mistake jeje juke yageno mu sound buli chiri jeje ya muogedde wa sound naga baketi abaddai no kubera bosi wange show shiba jetegekera kati nkubuli era ansokole kenkola ge omuyimbi enanga shote elimu gundi promoter tosokola mukosa bibakosa shiba drive zona zonda andi nkubuli sikugambye tajetegekera ze naliwo before okugenda okufuna sponsorship kuva Bobu Kinizi kuvawa it was a slip of the tongue yali aina kuongera ndio tegera chegamba keti siganti ye mutegese ndio mutewo bai promoter ali promoter bakuletanga mukozi lwaki aba promoter babalese yegulanga sendi sendi go balese ngo mukozi da laba yuri chivulu che nabadde ko juice nga sendi mwali nga chimu de promoter Andi sebo chegamba chechitufu bamuleto lusi mukulanga baba mwetaga anti kati twagala keti jango tuyambeko mu bulangu wanu wote nebwe wat nenga goli mukozi otegeya chegamba ateka storying dalu na mubirune ntegera afachitu watu agala bayimbi bayige ndiwo boso olokutegekere chivulu chetegekere sente zino bono malo zili akoze wetegekedde shibo yogola bamanyi gateeka mu yamala uli akwa sente akechivulu cheyetegekedde tojja tukabirira muzika tujja kula bango oli mukuba promoter ngumi tetujja bila ba bono yigo okwetegeka myaka 30 oyimba tosula kuwetegeka kiswaza nedda era shiba ekibuzo kya nsereko kiri kya yagali nnyo kino kireka ba promoter Bagenda seleko yona yagera na absolute. Ba promoter bagenda ku abamu bagenda sigala tegeka extras ngabazigula. Bazigula. Kubashiba gogenda kunda mokulira mu target. Ngabakuba left right. Sesobira nti bagenda kumukwa na inchu nsubira extras bayinzo zitataganya ne bazimugula ko indirectly. Ngabbo ba promoter bakati enaku zina bamu bayite ne bagenda bagula extras. Ndino kulaba kati nze nsubira omuyimbi enasobola okwetegeka wano main ne ile bakulwana extras ne bazikugulako era tosobola zitegeka tosobola kubanga amanyi gwokozeseza wano ku mecho osobola gatwalako extras ebisere ebisinga kitegeza babwe kubawo kati ba promoter azibona abasinga bagenda gula extras nadalanga omuyimbi bali willing okutanuka okwetegeka Walu abamu abachogera ko nga mani power tebajirina. Tuyina okwogerako. Ba promoter. Suli muhimu ti mani power ajirina. Bagamba enswabu yesu enswabu ekyuse ki? Nga nawo kyuse mvubo. Tikati sawe zino tulaba tikati ba promoters balinga bebajja mu kazanyo. Nawo bayina okudde bali berowoze ki kye basobola okyusa mbu. Aba bayimbi batansi okwetegeka. Ba promoter ebisooka kye basobola okulowoozaako. Basobola okulowooza okukwatagana n'abayimbi babeereko contribution gye bakola nga si yagula kivvulu kino. Tisiguze kivvulu kya Shiba. Nensobola ntyo contributing ku kivvulu kya Shiba nensigala nga nfuna. Ndisigenda kutwala kivvulu kyonna ne Shiba wabangambye nyambo handlingireko kino ngenda kusasula bwenti ne bwenti. Ojengo omukozi. Kuchivulu eche rosa suruwe. Kati atecho kumichiba soboro kola. Soko lindeko. Ina kicho kumichiba soboro kola. Basoboro kugendo okwata tender ebifo banu banu webatege kila zimei. Tender techeja soboro. Olia gambie. Ti echo chirunji naba promoter tetuina muzibu. Echo lawa shichoba doyo girako. Ndiyo muhimi nga umutade musente. Neku press conference ayagala omusasule. Katikebete gese. Tabalabobu zibu buwetu kulachi. Buwetu itamu. Can you imagine? Anu ya kolima. Can you imagine? Kamilioni kulunakuru wa shoye
Ku Friday ayimba ewa Mudra. Enkera naimba ku show ye kwenyini naimba ku mbaga emisana. Mubuze elinyo yaliraba. Oyo handwriting ya Nobati. Mubuze elinyo yaliraba. Nobati ayogera nje bitwe bitufu. Sigambe Nobati. Ayo handwriting ya Nobati. Ya sembayo ngakolima kolimo bo buntu bwe buti. Nobati bwaba akolima wetera nyo mayanja. Atende yato munenya. Munenya kuwetera mayanja ngakolima lwaki. Obusungu bwaida bwalinyo. Atenga bambi yabagala nnyo. Ate nawe nawe kyotayagala kuulya kuba nawe wafuuka mayanja. Yabaagala nnyo Nobati. Nene bamuwa aka. Obadagi nice. Nobati. Kada to yero bali mukuba akagatto. Esegena bole. Nobati akoledde palaso. Akoledde guys. Akoledde kamili. Akoledde wisdom. Family yonna gikoledde. Taina gwata koledde. Ne mama ya mweli ya mayanja. Mama. Neri nyama yanja lili moja. Naye kana agereje bamusasudile. Tokola faba mni amkwano kwanga inaje yantu alange omukuba mayanja. Ngabwe ntuka nsigala muggala. Noba managing obono okolachi yagala mayanja omu studio omuyimbi si mayanja ngo omuntu gwe Nobati yegwe promoter oguzo omuyimbi ato yagala omutambulireko nokugula ebintu byo mufiri chaliwe tokufula chaliwe okimanti Nobati bamwa akazigo ko obukuru ze yagala mayanja owa studio owa stage owa stage gwe uno yaya owa stage ona magala ku dance bar na uyo gwe yagala owa studio ebyatagala mayanja simanyi mberene chichi mwagazi Sunday music ajitabo kende TV Sunday music yabategera Sunday music no musavu ogwe kirala ateka Sunday music ekimugatane mayanja kinene moko okinene moko wobo olaba omugenzi AK47 fuzi yabade birthday yokuloksa omugenzi AK47 yali mukwano nnyonyo gwa Sunday era ku Luganda lola baka milioni legundi basi mogenze Sunday personally zinali siri chali wa kamilioni ngandi chali wa AK kati abantu bonna abali mikwano gya AK alinge yabasikira abasembeza bonna bonna chovula ba Sunday so close ne kati bana amukuba bine byambala ebya Nobati ate kati vetugeza ko kugamba tutereze Sunday wa femu line olinga yagala asigale we bana amukuba ne mama yagala nyo palaso ne kugundi yajja yako wa kamilioni yaliyo atenga oluzi baga asinga kwagala wizo Nekuwizera era motoka ya gundi ya kamilioni yali ya palaso naba naji mujako ah omwana wangu wize palasa ina mwana ali mukizungu yeba setayimba tayina motoka muli eyo atebo yayimba yakuba munne mayanja family bayira show ya kamilioni over the weekend yeli yali okulwa mukaga kufunanga mukisa kujoga naji mulekero ono ajogereko byayagala ekisoka nze nganze sali musanyufu abasinga bagamba abamu abayinge mu kivu kya kamilioni abamu bagamba tiketi bazigula emitwalo 5 abagenda ku kivulu bakomya ripoti tiketi bazigula emitwalo emeka 5 echo champisa bubi nyo kutoka nkukukolera abantu najimulekera shi mayanja bola bamagena maso muleka soko mulekee soko muleka maleyo asoka maleyo roni maka ndonge no jiraba ekigiremeseza mutasima kirungi oli wayogera ki tya oyo mayanja gundi abamutu ina gundi emu ndinze nga mu ndongo njja kuleka okutunulira ebibya nwaji ntunulira ebirungi because ndongo ngawe wabitunulira ekyo tekijja kunfula gundi nwaji ni yani kati tutube ko tuogera akasoka male yo mbanja gala with proof amagena maso kwa report amaromusha zekulira waluwa bayenda yo bone banga bolu atukayo basa sude ticket bajifinde ku mitwale meka 5 chendoza kati nganze ku kamilioni cha numa ndi kamilioni sobola mula bila mitwale 5 ticket zali zino tundi one zigwa week before echo kubiri nze kamilioni gwe manyi sio yo kamilioni ayimba Serena nga agenda jiranga miyeze mekala nga Serena nge share ya mrundi gumu kamilioni gwe manyi Serena is too small for him unless nga agenda kola concerts satu Friday Saturday Sunday zona Serena ye kamilioni gwe manyi bwabanga ne Shiba asobola kola 2-day concert na agalu nako olumute rumala ku Serena kangole nako bili kamilioni yo kujjo kumenya abala abo nabye bakoze ba misaki baluta baluna yada ino take care wakiri naku satu. Ata asobola neru wachi nabagamba kwa wano. Ngandi wano ne mumpakanya. Nabakula statement wano ne bagamba. Ndi kamilioni tali imoto. Kamilioni muna Uganda. Aino manyabamu wangiraba na Uganda. Ebimu kubintu ebina freeza kamilioni to that level.
byabufuzi mwe nemungambe byabufuzi tebimukosa kamilioni gwe manye senga si byabufuzi nakwe kulubeseza kukala ya yero senga kamilioni aso kuba serene naku satu ezo mudiringanwa naye buli wogenda ngo oloza nti gwe byabufuzi tebikosa bikendeza amanyi era bwo obutunya grafu ya kamilioni mu myaka 5 egisembyeyo ebadde kirira e anafuwa buli lunaku muleka maleyo siye kamilioni gutumanyi kamilioni figo tumanyi muyimbi yasoko kugamati ngenza kuba kuchivu cricket over ngabate mutya nayo kusabombyo ene yasoka yo cricket over nete yasoloza sede chali chabwerere ti yasoka yo nkugereza kamilioni mne bobi wene bobi wene yamusoka yo nkabe bobi wene yaje mulondi gwa kubiri chali te show kati ngeza okula kamilioni yasoko teka we chivu ne chokusoloza nganga ngenda kubasoloza sede usaje wa amanya ina abantu mudachikemu ndo mako ndo ndeko kamilioni anafuwa buli usaka tugezenge elimu kubimunafu yabya bufuzi oyogedde kati kansoken mudachikemu ogambye grafe eka eya kamilioni eyani eyambuka because oli egeje go pimide ko go gambia sobole nako sato omusajja muwe credit akoze show ya kama tikamilioni aina yo show talanze ku tv takozechi kati with regards oba with the proof aina bani mu Uganda show zonezi badde wo ku Serena tewali badde profit ebonga ya kamilioni ye kitufu ye badde profit tewali she budde mu sente nga ya kamilioni gwe no gamba nti misachi yakuba aruna mbiru yakuba tewali she sinze sente nga ya kamilioni kati yeyo kamilioni buli jogo ya galo nikutokoleke nkubulire kamilioni teyalanga show kalawo nawo dawa express na yalanga bana zinsambia yalanga online banners yaziteka ne banners yaziteka hiyo gundi yateka ulango kukede tv na online yalanga te yakola activation za ba misachi za abaluna kugenda buli wa mukola chikola chi nabanga magnitude ya gundi ajifunye ti yaita adene echo kubiri ku tables batu kakuluna ku renyini kuba naliwo nebongera mu tables mukaga mwebongera mu tables ngabantu baguze tables zoka Performance yes. Ntio muyimbi yalinya ku stage okuvalo yalinya ku stage baka uyavako ngaje baita show eri corporate tewali yadi koze tewali yabi less words kamilion gwoga mati akoze chi less words more music leka tugende mukumula muko tukomeo Bukede TV 1 echenja cha weekend tugeza ako kubanga to digesting endonge nakuzo mwezi nganya hey. Bukede TV fetuli mabega wa Shiba Samali Kalunji nganya ate nechala na wale no mulala mulimu Victoria University Dr. Professor Lawrence Muganga oyo musajja wa nganya Bukede TV tukugamba fena tuli wa Shiba Samali Kalunji tugende tujijuze tumulage muganda ange titwe yeyanziza yagenzo kubanga atusima weekend tova wao nganya nganya tugenda kugunda cricket over wali we tugenda kubera nganya da Samali Kalunji Shiba we tugenda kubera tusobola kuwange ba mutalent mugwanga Uganda fenda ko tuli wana abasa tujja kubera backstage nganya omu kubayimbi baffe yafunye obuzibu over the week wafuna obuzibu bebe kulu yafuna obuzibu muyimbi oyagenda namukyalira ku mudwali kamilioni na ngiwe yafuna obuzibu namukyalira bo lwachi tebamu post kamilioni ali Kenya yani mutadeko wakili ka post ya andi era yakoze interview Kenya na agamba ndagama mune naye naye afuna anga ebimutomera mu ndongo oli naye kasabi mutomerera mbya bufuzi kwato yori de message ya jimusindikide nga kamilioni nga asinzira Kenya mu interview ze badakola na alaganti no aranene ebizibu bye bya politics nange nwana nebizibu byange bya music mu industry mbwa oli politician nze ndasigala ndi muyimbi oyo ye message ya jimusindikide bwatyo kwe kusasira kwe yakoze naye yakoze ngati yakoze abalata yachikoza ati kutekuba kusasira okusasira kwe kuno nti saimo bofirwa wade tubadde balabe zijja nende tusobo baka sagala manya ogwafirido yabaddo mwagala nyote tumwagala nyo wamofufirudwa mu ngeri ki kuba kusasira kibaito okuba kizo kusasira kata okamite yasasira ati kengukama kiyo bakaba yabwereza bakola ne banne bonno kutasasira Bobby Wine bage bakigenderedde lwaki kasera kano ketulimu kasera ka kwetega kasera ka kusoloza kasera ka sire period kufuna kusendeza politics tosembereraje bayinzo kuva olizo kola statement yemu no sasira Bobby Wine nova kumugati ne wesu bya bilioni 2 ezo buliwo utegera che gamba kati mukasera ka ntogenda kulaka ka milioni nga yekulubeseza ku Bobby Wine okujja ko ngaba mu mesenteze by the way we bazimu mirage kati buli muimbi enagomanyi nga alya ku sentezi omugati kwetuita yellow bread esawe ndasola kwesembereza Bobby Wine wadasola kubanga bambi alumiddwa
Because soso akunga mandi kamili ayagala nnyo baliyo singa Bobby Wine tekisoboka ayagala Bobby Wine singa bano bali na bali mukate sawo neta sobola kumula ganti nkwagala bloodi mukasera kanulinda sire period yegwe tumalo okusoroza tujja kudira walinga kaluka wedde tubonge katekana akasera guno maka go tuinga 2025 togenda kulamu tuye kulubeseza ku Bobby Wine bwabanga achali ya yellow bread Nasubira okulya. Nasubira okulya. Era kati Bobby Wine yachogera nyatero kugamanya nabachali bange tebagala doko kubye kifananyi nange kulaga nti bammanyi. Bobby Wine yatero chogera. Lwaki? Eri bali ayo. Mwene mbera bandi baddeyo. Kwanza nabe kudwalira liwe kaika ye big eye. Katugwala mu kwa paka kumachia. Saha saha yabaddewo nina Rose yabaddewo big eye yabaddewo. Neri lipazo yabaddewo zabafana yagenze waka. Kazibwe kapo yagenze waka. Ninera bieko abantu. Nina Rose agenda mu yobufuza agenda semba bule. Yadalada. Tanda sala watufu agenda na inga yagala kugenda. Na yaka kana bajja kawa akalulu. Oluso muntu ajja kubaloti bwati. Na agamba who is she? Nenda muganda wake. Nemboke evuga obato kagabye. Kubanga lwaki? Nina Rose oyo mu Uganda wano kunonyo muimbi amusinga close up ntegeza face one. Mulalamu bajitabalamu ballot. Bajita screen saver. Totandika bintu byo. Bukede TV echenja cha weekend mabuzamu mwena. Mwemusizu kwanga mujiraba. Mwebale kwanga mukwasaganya echenje chino. Mukwano gosha. Na yole ayoke. Shakib. Togatanga bintu. Tubashe chi. Shakib. Lwaki okubona obwama obutajja mu bantu? Togenda yo. Shakibu baba mudidemo ene juki wetwali ku Serena msajja wa Shakibu gena maso wa wetwali ku Serena olugoyere batungira ko Azuena bali batekedwa kutungira kani Zari na gamba chameleon twakadingana ne Shakibu na akola bino big agenda kunyiga era ne shote ya jimala ako na duka na agenda kunoni vye baba meeting eyo nani laba nabona gundi ya baso kukuduka ani who's the chicken up ya soko kukuduka kageze ne Katrina ni babao na Katrina omubanyi wa musanga yo nono mvubuka designer wafiki yes kakati na duka ne bage na musika ni waluwa mkuru akola birthday kulia Kati erinya linagenda kulifuna mwatia. Shakibu yatandise professional boxing. Era agenda kukube bikonde. Omayibu agenda ulwana na hii. Esoka machi asoka. Machi esoka agenda kulwana nono. Ani? Yakula kwa wano. Ani Kazora. Kazora. Kati professional boxing chini wana. Kati adukami mwagese professional boxing. Kati manya atalika na ya palaso na ya alieni skin. Nende aseba atalika ni Kazora. Nende agenda kukube engumi negundi. Tangeza kwa wana na alieni skin. Agenda negundi. Aina mwini sebo negundi. Ono mtize diyo natako la gana negundi. Harmonize. Tangeza kwa wana na alieni skin. Alieni skin aina mwobu kondo wadala. Era alieni skin ye kochi wembu. Aina mwobu kondo wadala. Nalimu sanze kwa sometime back. Obukondo obadala bwine lawe bakwatagana Shakibu bayizo mujja wanga bamusitu ani kati boche bali after bagenda kola sente na sente zali agenda kubera wali na yabere kati chema Jessica tugamiti cha promotion promotional fight kuba Shakibu tubadete tuna yego yasose ku rwandu kwake no soko kulwana naye wala jibu neche tukugamba che kino omugagga ye wayagali dakuza Zari waba twachogera ndi Zari wanaba yakala kuza Shakibu bajja muzza leka kunafu ya Shakibu awe Zari ntabwa kwa muzimbi se ulira Zari engerije yagaddemu mu Uganda baje yagaddemu twachi abate wabadde twachi ali muntu gwa ngawola ba Shakibu abadde asobola kudda mu mugwamu
najja mu butala mpozi balwasa nati yakoze amagezi kundayo anti abadde asobola kufuna level ya bakisaji ya bweba bweba tyabo neka kati level ya Shakiba badde tasobola jifuna era kyovola bayetonze ngabo omulaba ku kamera yao we madinja kale okujja we madinja kale okujja wadde level iri waguru mulaba yali wansi ebisere ebisinga Ibrahim nali ku simu ate video ne mwami lutaye kati oli wakati akola chinti ntwalira bano chai ntwalira bano nkola chiro video yi video yenyine nenji kwata nga babati Shakibu yu hapa ne mulagana nga hey my guy where are you what's up I expected you to be here you don't have ba vibinga the whole 35 yali atudown ndi wano ne nga buli simenga amepiga ntie ajama amepiga ntie kuwe simu zali nga 10 lolo nako ne mwa Shakibu ndi wano ndi ku basi ya 35 uli wali no kusala cake wotunye bifana ibyo kusala cake sali babi chanenga musale cake at the back of my head lutaya lutaya mu statements ezimu ze wakola after diamond coming to his birthday yeah gweke nyine nyine era we nyine nyine ndabwo gambye nti muri mu bintu ebimwe byakutula ku mutima bizaze bize bi happening awo muwava no mugambe ekigambo what you put on table ekibimu kubyasingula kunyiza omukuru naye namwe abasajja era mukera ne mubuuza abakazi nti gano maka gange mukazi gwe onyongerako kikyo kikyoleta mu maka muno furumu ogende namwe mubigamba abakazi lwaki abakazi bwe babega mu mubulira bubi lwaki wali ogere ekigambo ekike ekyo zari oba kati bwe bwe nkugamba nti zari omanyi nti oba n'ensonga zoye wawo oba n'ensonga nkugambye nina frustrations zange nyingi nyo zave mabege lwakuba abantu balaba kino ekyasembayo naye nga biri ebirala byona byona sisobola kujja mu kamera nembyogera but all in all I acknowledge I was wrong I vented on a wrong platform okay. I was intoxicated but I think ebintu byenayogera I don't think nayogera ebintu nga sibitegeera as much as well chovola nti omutami vera ganti akumbera na de wakakumulyango gwe ajayimba kumulyango gwe rush tagwa ku address in that yeah so I said what I said so since that coincidence happened okuba ugundi we have agambi yali atamid kale on camera ya kavana kukaba mukwanugu eh miaka 5 mu bwabanga yogedde mazima na agamba nali intamid we nayogedde bigamba I'm sorry insobi kije abakoze okwetonda sonze ndoza kyali kitufu because yali atamida nayo gele bigambo nebisukka naye kyegambi kyekino nti gwo mukazi wo bwakusobya naagenda tekitegeza nti no asobola okuddira waya gadde ne waba yetonze bobango sazo nti nkukoye banku koye ne wabereho omuntu nga akimanyi gwe mbanja galo kuzza kamalize no byenkola nja kudde Uganda nkuzze dasi mwe bawina obate muna wininga ono yagadde kuwa we suggest ka kabindi newe kabaka kakwe nkuwadde scenario e yali ku Serena nti nechitibwa kati eluda at least we chiri bo Shakibu za winner oja chikirizo ja chigana Shakibu za winner oli amwetonde demo camera na uli akoje ade e utona uli akoshakibu nga ja ayogero ba yetonda omukazi yetonde demo camera it's okay na ye Shakibu asigala ye winner tugenda kusibula kati ninyo mudachikemu atuma na ndoki baya bagambye bagenze endongo teri mu sente bajivuddemu bagamba baya ukanye bomu settlement bagamba baya ukanye bafunye ekiba ukanya ndoki yakyogedde bagana ya atenze ku mauli egenda afunye okuva ku gundi waliwo abachanganya yava ewa gundi wa Dr. Proper na agende wa DJ mu ku radio na ave wa DJ na agende wa Dan Flavor omchara eh omchara eh wa Dr. Proper atanikizwa ko AC no, Patricia Susan. Patricia yoyo soko lika kabuka bwe kankwe awe soko biveka ati njogera ku muntu ngali na big money eh najanga nagende wa Dr. Proper naba nagende wa DJ mwakola ku radio nagende wa Dan Flavor Dan Flavor amtwala mu studio bamsusuli akayimba soko ulize ndonga bachakalize soko ulize wa mtwalira bali bamukolere ndongo yasanga yabantu basatu ati madoki ne DJ dasoka na soka abakira DJ Flavor wa afuruma bamu kuba maji agali agawe trenga 15 akade kaptwala eno topic nene waliwe chi group cha bachala banga babaina ne WhatsApp group yabwe dia toba menya neruli wagena no menya kabamu tugenda kuongera ku ja wiki ja we digest abachala abo ne effects zabwe mu ndongo tubetaga tetubetaga bayino mugaseri endongo bali na eh bali na eh
baila mugaso. Endongo ezimu zaadifi, enyimbe zimu enungi zaadifi ridemu studio. Singa baba tutebali. Kukono onera bana, tedi chilena. Tugenda kujiko maho weekend ya tujiongereko. Obate mula mbulunji okufajetu watandikide mpaka kusaa wenu. Timu yonayona, jetuko zene mchala seka mate, mchala seka mate kajamu. Wewele kuwanga mganda wango kwa saganye chintu etu. Na bachala batu kume waka, batu gama mkire mgende mkule, tuwabuza kwa nduwaga mkule mtia. Timu nene yonayona from us and the dark crew, we sign out.